Mu linnya erya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Mukama mulungi obudde bwonna. Mukama mulungi era z'embeera ze weewaawo. Bakristo baganda bange, mwasuze mutya abalungi? Mukama yeebale tukuuma, yeebale otuwa omukka ogwo gwe tutasasulira, yeebale okubeera naffe mu buli mbeera yonna n'atatulekerera. Tumwebaza Omukama oyo akuumye famirizi zaffe, mikwano gyaffe, abantu bonna ne tukyanga balamu, naffe tuli balamu ng'ate waliwo abalala bo nga bo baavuddewo, waliwo abalwadde, era tubasindikire omwoyo ow'okuwonya. Omukama asobole obbawonya, Omukama azze emitima gyabwe mu nteeko. Bakristo baganda bange, mbanirizaako mu kanyomero kaffe ak'okumakya. Obadde okimanyi nti okuwonyezebwa kuli mu Katonda? Akanyomero kaffe akolwayo kavudde mu Jeremiah 17:14. Chapter 17 verse 14. Era nga kagamba, Heal me, Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. For you are the one I praise. Mponya, Ayi Mukama, era nja kuwonyezebwa. Nja kuwona. Save me. Nunula. Nja kununulibwa. Bwe mpa kitiibwa n'amatendo. Amatendo gonna ngazze eri ggwe Omukama. Bakristo baganda bange, akanyomero kaffe kano akaleero katuyigiriza okusaba eri Omukama. Mu budde obwo ng'olina ekikusumbuwa, olina ekikuluma, eri Omukama omugambe mponya. Dear Lord, heal me. Heal me. Heal me, God. Heal me, God. Ajja kuwulira essaala zo era ajja kuwonya. Oyo yekka y'awonya. Abalwadde abasawo bajja kukola bye bakoze, naye Mukama Katonda omukono gwe waba tagussizza kuwonya, tujja kuwonyezebwa kubanga he has the final say. Bakristo baganda bange, twekwatenga Omukama. Bayibuli eyogera nti only God gives the strength to the weary and increases the power of the weak. Gwe awulira nti mbutuufu olemereddwa, owulira oli munafu nnyo, Mukama agamba ye yekka y'agaba amaanyi. That was Isaiah 40:29. Era ekigambo kya Mukama kyongera otugamba mu James 5:14-15. Is anyone among you sick? Let them call the elders of the church to pray over them and anoint them with oil in the name of the Lord. And the prayer offered in faith will make the sick person well. The Lord will raise them up. If you have sinned, they will be forgiven. If they have sinned, they will be forgiven. Mukitegedde ekyo? Nti wabaawo omuntu yenna muffe mummwe omulwadde, ayite abakulu ba kyaki bamusabire, bamwanointinge, amusiige omuzigo, era ajja kuwonyezebwa. Kubanga ekikoleddwa n'okukkiriza kijja kufuula omuntu oyo omulwadde okuwona, ajja kuwonyezebwa. Mukama ajja mmuyimusa. Ate n'oba oli mu kibi, Mukama ajja kusonyiwa.
bakristo abalange tuwulira ebintu ebyo era n'osigala okyemulugunya eri Katonda. Oyo akusuubiza okuwonya nga tosasudde. Twekwata Omukama anaatuwonyanga, anaatulungamyanga, anaatuwa obulamu obulungi, anaabeeranga naffe akadde konna, kubanga ye yeemuwonya. Tukikira omukyalo ow'ekikulukuto olw'okukkiriza kwe yalina okw'amaanyi, yakwata bukwasi ku lugoye lwa Yesu, amangu ago n'awonyezebwa. Ate teyeewakana. Mukama bwe yabuuza ani ankutteko, yavaayo n'agamba yenze. Twekwatenga ku Yesu, ajja tuwonyanga. Olaba azuukisa mufu amaze ennaku ng'afudde, abula olw'okukkiriza Mukama Katonda naawe okuwonyezebwa. Mukama Katonda ajja tuwonya, ajja tuwonya egyo emitima egimenyese, ajja tuwonya egyo emitima emibi, ajja tuwonya abo abasekeeterezi, ajja tuwa obulamu obulungi. Amiina. Mbaagaliza olunaku obulungi, musigale mu kuwonyezebwa, musigale mu kisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Omukama atutambuze olunaku bulungi, wonna ewali okusoomozebwa atutaaseewo, abeere naffe akaseera konna. Amiina. Linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Sigadde nze Claire okuva mu Jesus is our Savior. Mukama abakuume. Mu linnya erya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Omukama mulungi obudde bwonna, nze embeera ze weewaawo. Twebaza Katonda atukuumye mu kiro ekirungi nga tuli balamu, n'atuusa ku lunaku luno olw'Essande ng'enkuyege ezikytukubira enduulu. Bannange, ekitiibwa n'ettendo tukiddize Mukama waffe Yesu Kristo, oyo afaayo eri obulamu bwaffe. Amiina, amiina. Abooluganda, kansuubire nti gye muli bulungi. Mbandirizzaako mwenna ku pulogulaamu yaffe Amaanyi gali mu kigambo kya Mukama waffe Yesu Kristo, gye tugabanako nammwe buli lunaku olw'Essande. Na bwe kityo Omukama ayagala kwogerako gye tuli amakya ag'olwaleero. Buli we tuwulira ku kigambo kye kituzaamu amaanyi, kituzibula amaaso ag'omwoyo, ne tusobola okumanya eby'obutuukirivu, ne tubitambuliramu. Mwana ne tulyoka tusikira obwakabaka obw'obuggulu, Sitaani ne tumukuba dooki, ne tuva mu makubo ag'ekizikiza ne tutambulira mu makubo ag'obutuukirivu. Ategedde kubeera Kristo engalo ez'amaanyi. Haleluya. Gamba akulinaanye nti ekyo kiwulidde mu linnya lya Yesu. Amiina. Kansuubire nti mukiwulidde bulungi. Ekigambo kya Katonda kivudde mu Zabbuli ey'E85 olunyiriri olw'omunaana okutuuka ku lw'omwenda. Kigambibwa kiti: kampulire Katonda Mukama ky'agamba, kubanga asuubiza emirembe ababe b'ayagala, bwe bataddayo mu busirusiru bwabwe. Ddala yeeteeseteese okulokola abo abamutya, ekitiibwa kiryoke kibeere mu nsi yaffe. Ekyo kye kigambo kya Katonda. Bakristu baganda bange, Omukama tumuwulidde bulungi ng'ayogera gye tuli mu ddoboozi ery'obukkakkamu, ery'obuwombeefu. Amiina abooluganda, ng'atugamba nti Mukama ky'agamba, kubanga asuubiza emirembe ababe b'ayagala. Mukama ky'agamba olwaleero ku lw'Essande, asuubiza emirembe ababe b'ayagala. Kiddemu akiwulidde. Mukama ky'agamba olwaleero ku Ssande, asuubiza emirembe ababe bakola ki? Baayagala. Bakristu baganda bange, abaana ba Katonda, ffenna twagala emirembe mu nsi, twagala obulamu
obw'okweyagala, obw'okugulumiza Omukama, obulamu obulungi, omuli abaana nga basoma, omuli amaka amatukuvu, omuli eddembe nga busanyusa era nga bugulumiza ekitiibwa kyani kya Katonda. Haleluya! Ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi. Nabwe kityo bannyabo ne bassebo, ebyo byonna tusobola okubifuna era okubituukako, naye atuwadde conditionality egambye nti bwe bataddayo mu busirusiru bwabwe. Katonda we tusalawo ne tugamba nti tumaliridde, tuli ggwanga lya Kristo, tetukyadda mabega. Oluyimba olwo mulumanyi, nyafeekereza eruyimba, tumaliridde, tuli ggwanga lya Kristo, tumaliridde, tetukyadda mabega. Amiina. We tusalawo okumalirira ne tusalawo okugoberera Mukama waffe Yesu Kristo obulamu bwaffe n'omutima gwaffe, amiina, ne tutaddayo mu busirusiru bwaffe, ne tutadda Misiri, ne tutaddayo mu bwenzi, ne tutaddayo mu bukaba, mu bulimba, mu bubbi, mu buyaaye, mu bikolwa byonna ebityobola ekitiibwa kya Katonda. Leero lwe lunaku osalewo ogambe nti leero sikyadda mabega, mmaliridde okugoberera Mukama waffe Yesu Kristo n'obulamu bwange bwonna. Sikyaddamu kumira pill plan, sikyaddamu kukola abortion, sikyaddamu kukozesa contraceptive zonna, kubanga mbadde nzita abaana ba Katonda. Mbadde nkola saddaaka nga nsaddaakira Sitaani in a massive way killing nga sikimanyi. Ogambe ebyo byonna mbimaze, sikyadda mabega, sikyaddayo Misiri, ngenda Kanani, siridda nyuma, gambye atya munyimbiremu, ngenda Kanani, siridda nyuma, amiina abooluganda. Tugenda Kanani, tetukyadda mabega. Kanani waffe gwe tugendamu bwe bwakabaka obw'omu ggulu Mukama waffe Yesu Kristo gye yaddayo okuteekerateekera ebifo. Ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi. Olunaku olwaleero salawo ogambe nti nkyaye emize gy'ebisiyaga, nkyaye masturbation, nkyaye ababeefula ba transgender, nti nkyaye okubeera lesbian, byonna bikyawe. Buli ky'omanyi nti kikolwa tekiisi kya butuukirivu kikyawe. Okyaye okulya enguzi, amiina. Omukama atusuubiza we tutaddeyo mu busirusiru bwaffe, agenda kutuwa emirembe kubanga agenda kuba atwagala. It is the time today we make a right promise with God. We confess that, Lord, for your love you have with us, today we have decided not to go backwards, but to go forward when you are following you, because you are the way, truth, and heaven. This will make our Lord Jesus Christ comfort and happiness to see the big congregation of people decided to follow Jesus. We have decided, we have decided, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Yimba ogambe nti nsazeewo okugoberera Mukama waffe Yesu Kristo okuba omulokozi w'obulamu bwange. Nkyaye ebibi, nsazeewo okutambulira mu butuukirivu, kubanga Pawulo atugamba mu Romans 6:23 nti enkomero y'ekibi kufa, naye obulamu obutaggwaawo buli mu Mukama waffe Yesu Kristo. Ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi. Salawo olwaleero ogoberere Mukama waffe Yesu Kristo ofune obulamu obutaggwaawo, kubanga buli mu ye yennyini. Watugamba mu Yowaana 10:10 nti najja mufune obulamu bufunire ddala mu nze. Yennyini bulamu ya bugaba, amiina. Oyo yazuukiza Laazaalo nga maze ennaku 4, yennyini bulamu. Eyo yali sampo ng'atulaga. Amiina abooluganda. Ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi olw'ekigambo ekyo, kubanga mpulira bwe nkyogera saagala na kumala. Essanyu nnina lingi.
ensonga ey'okubiri gye ŋŋenda okukwatako gy'atugambye mu Zabbuli y'Ekinana mu 5 Olunyiriri olw'omwenda n'agamba nti ddala yeeteeseteese okulokola abo abamutya. Mukama olwaleero ku Sande yeeteeseteese okulokola abo abamutya, ekitiibwa kiryoke kibeerenga mu nsi yaffe. Abantu bulijjo bwe tulokoka ne tusalawo okugoberera Mukama waffe Yesu Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwaffe, ne tufuuka Abakristo, kiba kitegeeza tufuuse abaana ba Katonda n'abeekereziya abasazeewo okutambulira mu makubo ag'obutuukirivu era abalabye ekitangaala, abatakyaddayo mu kizikiza. Amiina abooluganda. Bulijjo Mukama atugamba mu Zabbuli ya 34 Olunyiriri olw'17 olw'18 nti alokola emitima egimenyese. Leero salawo olokoke, omenyeke mu mutima, ogambe nti nyonoonye nnyo, ogende mu penetensiya weenenye, odde eri Omukama, oleke amakubo agatali ga butuukirivu. Amiina. Kubanga ekisa kya Katonda n'okwagala kwa Katonda kujja gye tuli eri abo abakkiriza okumugoberera. Amiina. Ekisa kye kijja kitya? Atugambye ekitiibwa kiryoke kibeere mu nsi yaffe. Abantu bwe balokoka ne bategeera Mukama waffe Yesu Kristo, kiba kitegeeza amaaso gaabwe ag'omunda gagguddwawo. Kyatugamba mu Yowaana 8:32 nti bwe mulimanya amazima gabafuula ab'eddembe, wano kyaddamu. Amiina abooluganda. Ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi. Omuntu ategeera amazima aba takyaddamu kugenda mu ssabo, aba takyaddamu kweraguza, aba takyaddamu kumira piruzi ezo mbadde mumira, aba takyaddamu kutta baana nga mukozesa masekiringi, nga mukozesa contraceptives, aba takyaddamu kulimba, aba takyaddamu kulya nguzi, kubanga aba asazeewo ng'akkiriza na mutima gwe n'ayatula n'akamwa ke. N'ayatula n'akamwa ke nti nkoze eki? Nti ndokose, nkyaya amakubo amabi, nsazeewo okutambulira mu kkubo ery'obutuukirivu. Ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi. Ensi olwo eba egenda kubeeramu emirembe nga takyasobola kubba munno, nga tokyasobola kuwa munno magezi mabi, tofunye olubuto nti kati lugjeemu, nga tokyasobola kubiyisa kulimirwa kubanga bibi by'Emisiri, wavaayo toyagala babikole. Amiina abooluganda. Nga amagezi oyogera ku magezi ga Kristo, omuntu omuwa amagezi ga bwakatonda, tokyagaba magezi gali ag'ekibi, aga sitaani. Amiina abooluganda. Nga munno omugumya wakati mu kusoomoozebwa kwalimu, nga wolaba omwana wa munno nga talina fiizi ng'osobola okumuweerera, kubanga ekisa kya Katonda kizze gye tuli. Atugamba bw'ati mu Zabbuli y'Ekinana mu 5 Olunyiriri olw'11 n'atugamba nti Olunyiriri olw'10 Zabbuli 85 Olunyiriri olw'10 n'atugamba nti ekisa n'obwesigwa bisisinkana obutuukirivu n'emirembe, binyweregane. Bulijjo ekisa kya Katonda kisisinkana n'obutuukirivu n'emirembe, binyweregane. We tulokoka muffe, ekisa kya Katonda kitusisinkana n'obutuukirivu ne busisinkana, ne tubeera n'emirembe egyo gye tufunira mu Mukama waffe Yesu Kristo gy'atugambyeko mu Yowaana 10:10, ne tubeera nga tweyagala, nga tuwulira essanyu. Banaye ng'oli mu Kristo, owulira nga wenna naawe oli mu Kristo, owulira nga mu butuufu oli mu kintu kya ddala, oli mu kintu kya Yesu, kubanga omanyi gy'olaga. Amiina abooluganda. Tokyali muzibe nti osibiddwako akatambaala, naye woba toli mu Kristo olabira ddala nga gy'olaga ebintu tobitegeera. Bakubuuza olagawa nga tomanyi, naye omukristo omubuuza olagawa, akugambirawo nti ŋŋenda mu ggulu, kubanga Kristo ly'ekkubo n'amazima n'obuki n'obulamu. Amanyi amutwala mu ki? Mu bwakabaka obw'omu ggulu. Ayongera okutugamba mu Zabbuli y'Ekinana mu 5 Olunyiriri olw'11
n'atugamba nti obwesigwa bunaameruka mu nsi, obutuukirivu bunaasinziira mu ggulu ne butuula ku nsi. Ategedde kubira Kristo engali ez'amaanyi. Obwesigwa bunaameruka mu nsi, obutuukirivu bunaasinziira mu ggulu ne butuula ku nsi. Obutuukirivu bwa Katonda nga tumaze okulokoka, nga tufuuse baana ba Katonda n'ab'ekereziya, bujja kusinziira mu ggulu. Bujja kusinziira mu ggulu buke ku nsi. Ensi ebeeremu emirembe, ensi ebeeremu okwagala, wabe nga tekyaliyo batta bannaabwe, wabe nga tekyaliyo bakulembeze balemera mu buyinza, ng'oli afuga ekisanja kimu n'avaako n'awa omulala, afuga ebisanja bibiri n'avaako, nga buli muntu ayagala munne. Kino kituzaayo mu ssaala yaffe eya Kitaffe ali mu ggulu, tinga bwe bikolebwa mu ggulu bwe babikolebwa ne ku nsi. Naye ki ekibigaanya okukola ku nsi? Kubanga ku nsi obutuukirivu tebuliiko. Abantu balina emitima gyakaloba, giringa njazzi. Naye olwaleero tusalewo tukkirize Kristo, obutuukirivu obwo bulyoke bujje ku nsi, amiina, nga buva mu ggulu ne butuula ku nsi. Olwo ensi ejjula ekisa kya Katonda, ejjula okwagala kwa Katonda, abantu beeyagalire ku nsi. Ffe tukulidde mu ggwanga lyaffe erya Buganda, nja kuliyita Buganda kubanga mwenkulidde, nga mu Buganda omuntu ng'olaba maama wo aba alimye oba amatooke nga mangi, amatooke amanene gonna asooka gawa banneyiba be. Waba alimye ebijanjaalo ng'atoolako endebe nga wa banneyiba be, kasooli omunene amugabirako banneyiba be, nga ye tannajjako nawwe kubanga alina okwagala eri banne. Ng'ekirungi kyonna asooka kiwa banne, oba alunze enkoko ng'asooka n'aziwa banne. Ffe twalundanga ebintu bingi, oba alunze entenga eyo ne bagitta mugire ku Krisimansi, teri kuwaayo wadde 10. Okwagala okwo n'obutuukirivu obwo nga butudde ku nsi, ensi ekyuka. Oba tokyawulirayo bakaaba, oba tokyawulirayo babbi, oba tokyawulirayo bunyazi, kubanga mu ggulu teri bubbi, teri bayaaye, teri baffere, eriyo mirembe. Katonda ky'ayagala ekiri mu ggulu kye kiba kikka ku nsi. Naye tukyakakanyiza emitima gyaffe, ye kyafuuse jjanjaba. Naye olwaleero leka tusazeemu endagaano z'omubi, tutambulire mu kitangaala kya Mukama waffe Yesu Kristo, olwo okwagala n'ekisa kiryoke kyolekebwe mu ffe. Ategedde kubira Kristo engali ez'amaanyi. Obutuukirivu obwo obuli mu ggulu tulyoke tubugabaneko, amiina, nga tulina essuubi nti malayika w'Omukama yeebungulula bonna abassaamu Mukama ekitiibwa. Amiina buluganda. Nabwe ekiti abaana ba Katonda twagala Omukama nga bwe yatwagala, tukyawe ebibi byaffe, tetudda mabega wabula tutusonge nga tusonga mu maaso. Amiina. Tusonge nga tudda mu maaso. Omukama mulungi, obudde bwonna z'embeera zeewaawo. Ekyo ekibadde ekigambo kyaffe ekyokusamba Omukama kyatuganyizzaako mu pulogulaamu yaffe amaanyi gali mu kigambo kya Mukama waffe Yesu Kristo. Nsigadde nze musomesa Rogers nga bulijjo okuva mu Jesus our Savior. Always and always don't forget that great thing than when God mixes with man. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you. Aba Jesus our Savior mbatumiddeko, Proud Catholic mbatumiddeko, Uganda Matters mbatumiddeko, Children of God, Heavenly Father, and so many others. Thank you so much to love God and to listen to the word of God. Let our Lord Jesus Christ transform you into holiness. You receive the special blessing from our Lord Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, be with us. Amen. Bye-bye all.